abatuleetera abaana ba Kafeero baatuleeteddeyo ono yabulako gita na nkofiira yokka baatuleeteddeyo ono ate bambi bwe yabadde ayogera nga yebwalabwala ng'agamba lwe yasooka okujja baamufubutula mbune luno yabadde atidde n'agamba nze kanzireyo ewasenga gwe toddayo gwe beeraawo ono yabulako gita ono tubadde tetumulabaalaba ono kati ye yali badde ayogera ennyo mu bantu ennyo tumanyi abamu ku baana abatali babe anya tebya Kafeero we know ng'omanyi osumanya wa Kafeero we know nze yali kyaliwa naye Buladina yamugaba akyaliwo agamba yosiwa tambi lunda usinga lukola lutya lukazaala bulwa kwaki mama wa Buladina ye mama wani waswazi sijo Swazi singamba sijo ani Swazi Kafeero bayawula batata kibuuzo kiddemu Buladina ne Swazi tata y'omu batata banjawulo batata ki Buladina tata woli mulala ne Kafeero yazaala Swazi bwe kigambibwa Swazi wange ng'alabye akola ki okola ki mwanda Swazi wange ati DNA gavumenti ekyusa DNA saagala bukopi tujja kulwala Swazi tewali yagambeko musi wa Kafeero naye nkugamba ekigambo kino mama wa Swazi yazaala abaana bameka Buladina nga wa musajja mulala ne Swazi wa musajja ki mulala musajja ki mulala musajja ki Kafeero kigambibwa nokiyungira kati kigambibwa naye nze mbabuuli ekigambo kimu mugenda kulaba abaana nga bakubira mama jangu bino biki bino nga sibitegedde nabagenda okuwakanya tulabaawo tetunenya mwana tugambe for example zikomyewo Swazi mwana wa Kafeero we shouldn't blame Swazi tunenya mama yaba atalambika mwana kigambe abaana bagenda kutabugana ne bamama baabwe